Omusajja atamanyi kukuba kacabalina maanyi takawoomesa. Ekyo kyengenda obabuulira. Olina okuba ng'oteekamu ku maanyi. Waliwo we tukaagala ffe abakyala ng'okuba mpola, waliwo we tukaagala ng'oyongeramu, kuba gy'okoma okwongeramu ebisenge gye bikoma okola ki, okusumulukuka ne bifuuwa ne bizzaayo, ne bifuuwa ne bizzaayo. Okitegeera? Nolwekyo mwetaagamu amaanyi. Kyova olaba abakyala bamu ye akuggyako ne yeekuba, kubanga amanyi sipiidi gy'ayagala, engeri gyagenda ogikontrolingamu, akendeeze ayongeze. So bamikwano, kwe tuyita kyalo osikina otya kakyabali okulaba ng'ofuuwa amazzi ebweru? Omwami gote gwosikina otya kakyabali? Abasajja abasinga temumanyi kuba kakyabali. Mukuba ku nfuli ne zizimba, mukuba ku musino ne guzimba. Akakibali kaneno nako kalimu obukodyo, si kakugwira. Era ojja sanga omukazi ngagamba, "Eh, oli omusajja yali amanyi okukuba bulungi akakyabali, omusajja yankuba akakyabali nenfuuwa amazzi ge nali sirabangako." Okitegeera? Ate ojja sanga yoli, "Ah, omusajja tamanyi kukuba akakyabali," akukalabula bukalabuzi. Omusajja woba okuba akakyabali. Hello mikwano, mbalamusiza. Akamanya gange nga nze Senga Bridget. Olunaku lwaleero tugenda kwogera ku kigambo kye bayita akakyabali. Akakyabali ki? Abakyala abasinga abatamala, abatalina bulungi, abatanyumirwa bulungi byakwezina, oba omukyala ng'agamba, "Senga, nze simala," ntera nnyo bagamba nti, "Gamba omwami wo akukube kakyabali." Era n'abakyala abo bagamba nti, "Senga, nze sivaamu mazzi ganene agasammuka oba sitobya buliri," ntera obagamba nti, "Gamba omwami akukube kakyabali." Naye akakyabali kyeki? Ng'omusajja ali eyo atakubanga kakyabali, oba abamu bakakuba oba abamu bakawulira naye nga tebakategeera bulungi. Akakyabali kwe kuzina omukyala nga toyingidde munda, nga totadde mukira munda. Okuzina omukyala ebweru biri bintu bya mirundi ebiri. Waliwo okurabinga omukira ku mmana, ku nfuli, kuki, akusika ekakyabali. Bantu bangi babi misunderstandinga. Akakyabali kwe kukwata omukira gwo gw'omwami n'ogenda ku mumwa gw'emmana ya mukyala wo oba nabunnya, n'obanga ayingira naye ng'otaddeyo kitwe kyo, ng'otaddeyo omukira guno, naye ng'otaddeyo kino kyokka, omutwe, n'oteekamu bwoti n'otandika okukuba nga bw'ozza waggulu, bw'ozza wansi. Omusajja waba akuba akakyabali, toyingira munda, nedda, toyingiza munda. Bwe tuba tukuba akakyabali tuyikoma ku ngulu, oyingizaamu katono n'obinula nga bw'ossa, n'obinula nga bw'ossa. Bamikwano, nakakyabali nako keetaagamu amaanyi, nti omusajja omunafu tosobola kukuba mukyala kakyabali ne kamunyumira. Musajja olina okuba nga olinamu ku maanyi mu mikono, kubanga bwe tuba tukuba akakyabali tutandika mpola. Katugeze emmana yaffe yeeno, Ogiyingidde. Bw'oba oyingira emmana y'omukyala eyo, waliwo awantu awo awali awalinga awali ekinnya, kiringa ekinnya, kiringa kisipongi. Akakyabali tebakakuba ku nfuli, akakyabali tebakakuba ku musino, akakyabali bakakuba wali awali ekinnya, kiringa kisipongi. Ye osobola okukubako omukira ku musino waggulu, naye nga target esinga, ebiseera ebisinga ebeera awali ekinnya ekyo, kiringa kisipongi sipongi munda awo, nga wakayingira mumala munda awo katono. Awo nno we bakuba, oba osobola osobola okutabulawo awantu awo weewava amazzi g'akakyabali. Era omukyala w'oba omukubawo bw'oti, ife abakyala tulina kye tuwulira nti awantu awo akakyabali kakubwa mu bisenge by'emmana. Kkiriza gaana, akakyabali kakubwa mu bisenge by'emmana, kubanga mu bisenge buliwo okuba ebisenge bino eno ne bi expandinga, oba ne byasama ne bifuuwa amazzi gali agatambuza akakyabali. Era omukyala bwe baba bakuba akakyabali ne bamala bakuyisa mu kinnya ekyo, omukira webati bakubawo webati webati, ekinnya ekyo kyekifuuwa amazzi. Era omukyala oba ogawulira nga gajja, era omukyala asobola okukontrolinga amazzi ge mumanaye nga bamukuba akakyabali. Nti omukyala bwe baba bakuba akakyabali ng'osikina, osikina ng'obunidde, nobala nokola w'osumulula akamwa, amazzi nga gafuuwa ebweru. W'obunira ng'ekinnya kiri kiddamu nga kibanga ekibuniddemu, ng'amazzi gakendeera. Abakyala we baba bakuba akakyabali, oyina empulira gy'owulira nga munda muli mulinga omusumulukuka we muti omwasama. Kyenakugambye nti keetaagamu ku maanyi. Omusajja atamanyi kuba kakyabali na maanyi takawoomesa, kubanga oteekamu ku maanyi. Kati waliwo we tukaagala ffe abakyala ng'okuba mpola, waliwo we tukaagala ng'oyongeramu, kuba gy'okoma okwongeramu ebisenge gye bikoma okola ki okusumulukuka ne bifuuwa ne bizzaayo, ne bifuuwa ne bizzaayo. Okitegeera? Nolwekyo mwetaagamu amaanyi. Kyova olaba abakyala bamu ye akuggyako ne yeekuba, kubanga amanyi sipiidi gyayagala, engeri gyagenda ogikontrolingamu, akendeeze ayongeze. So bamikwano, kwe tuyita akakyabali. Ngenda kukola vidiyo 3 nga zikwata akakyabali, nga mpa ebintu ebyenjawulo. Omukyala osikina otya kakyabali okulaba ng'ofuuwa amazzi ebweru? Omwami gote gwosikina otya kakyabali? Ngenda bandita vidiyo zanjawulo. Abasajja abasinga temumanyi kuba kakyabali. Mukuba ku nfuli ne zizimba, mukuba ku musino ne guzimba. Akakyabali kaneno nako kalimu obukodyo, si kakugwira. Era ojja sanga omukazi ngagamba, eh, oli omusajja yali amanyi okukuba bulungi akakyabali, omusajja ankuba akakyabali nenfuuwa amazzi ge nali sirabangako. Okitegeera? Ate ojja sanga yoli, omusajja tamanyi kukuba akakyabali, akukalabula bukalabuzi. Omusajja woba okuba akakyabali, toyingiza mukira munda eri mu ekyo ekituli munda nnyo. Ate bwobinula, obinula, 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 obeera okosa omukyala, naddala abakyala abalina ebisenge. Ebisenge oba obikosa, ate wona abikosa tebigenda kufuuwa mazzi bweru. Obeera obikosa, ogenda bivaamu byonna nga bimuluma. Ate nabagamba nti okwezina kutandikira mu bwongo, nti wookose mumana oba okosezza obwongo bwonna, oba obukosezza. N'olwekyo w'oyingira munda awo mu kinnya ekyo, wokuba tukuba twambuka tukuba, tukuba twambuka tukuba, ogira n'ozzaamu n'ozzaamu, ogira n'otabulamu. Bannange, akakyabali nako keetaagamu obukodyo. Ate wuliriza ng'okuba omukyala wo, owulirize oba awoomerwa. Naye wallayi mbabuulira amazima, mwe abantu abatakubirwangako kakyabali, teriiyo kwezina kuwooma kusinga kakyabali ku bakyala abalina amazzi. Taliiyo ng'olina amazzi go. Okimanyi nti n'omusajja wakukuba akakyabali, ago amazzi getufuuwa weegati galina nago empooma gye gawooma, gayina empooma gye gawooma. Omusajja kuba watemeze gafuvu, omukazi olina owulira engeri gy'owulira obuwoomi obwo obw'enjawulo, nadamala naddamu. Okitegeera? Amazzi bwe gaba gafuluma, ate n'abasajja bawoomerwa, naddala nga amazzi ago gafuluma weegati ne gakomawo ne gafuluma ne gayina engeri omusajja gye gamuwoomeramu. Omusajja wankuba amazzi ago negakola negabeera nga gakola sound cap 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 tya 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 tya, naye ayina obuwoomi bwawulira. Naffe abakyala tuwoomerwa nnyo, okitegeera, n'osanyalala n'ozzaayo. Nolwekyo enkuba y'akacabali erimu obukodyo. Tomala gakwata bukwasi mu kukira n'otandika kukuba mukazi, anti temuteekamu maanyi nnyo gali, ate nga naddala bano abaami abakiga okuba, ate n'oyisa we wandikomye n'oyonoona bwonoonyi. Mujjukire, akakyabali tekeetaagisa kukuba buli kanaku, kubanga kagaziye mu mana yaffe abakyala. Osobola osanga omusajja omukubi w'akakyabali n'akukuba akakyabali ebisenge byonna ne bita. Kati ate mmwe abakola ensobi, abasajja bakuba abakazi akakyabali ku musino n'ogukuba ne gweta, agenda kukufukira musulo. Bwe bwoba owulira mbu omukazi simanyi namukuba akakyabali nanfukira musulo, lwaki mubakuba akakyabali ku musino? Omusino gulabingibwa, gulabingibwa rubbing, so si kugukuba kakyabali. Ebintu ebyo byawukana. Omukazi omukuba akakyabali n'atuka nga takyasiba mazzi, nga gayiika buyiisi. Abakazi abali mujja kunjulira noganza omusajja yankuba akakyabali bane nentapata, oba wemugamba mutyo, nembira nga amazzi gampitamu bubwisi, kubanga akakyabali tekakubirwa ku musino, akakyabali tekakubirwa ku nfuli. Enfuli oba ozirumya zonna zigenda zimba. Era abakyala abasinga kyekibatiisa okubakuba akakyabali, agamba musajja wankuba akakyabali nze nanzimba, omusino ne gunuma, enfuli zonna ne zizimba. Lwaki mukuba abakazi akakyabali ku musino, mukuba ku nfuli? Akakyabali kakubwa wali mu kinnya kiri ekiringa sponge, nga wakayingira mu manawo gwe bakuba akakyabali. Awo ye wava amazzi agafuuwa. Amazzi agafuuwa tegava ku musino, nedda bassebo. Guwoomesa, guliko kale katugambe guliko nerves ezitambuza obuwoomi, oba nezigenda neziggulawo, ezitambuza amasanyalaze agaggulawo eri amazzi, naye si gwe mugava mwennyini. Amazzi gava wali mu kituli kiri kyembagambye agakakyabali tetwogerako. Era abantu abasinga tebawula mazzi gakakyabali nagakumala. Omukyala womukuba akakyabali n'afuuwa ga amazzi aba tamaze. Ebyo bintu byanjawulo, bamikwano. Okumala kumala, n'amazzi gano agakakyabali gakakyabali gano amazzi abakyala ge batukuba akakyabali netutobya obuliri si geg'okumala, nedda. Ate gwe omusajja atamanyi kakyabali tokakuba, kuba omukazi womukuba akakyabali n'atafulumya amazzi ago galuma nnyo. Amazzi ago galumira ddala. Bannange, buli musajja yandibadde amanyi okukuba kakyabali. Kyabali kawooma, kawooma nnyo nnyo nnyo. Kirungi gwe omusajja okole practice, we training nga tonnakuba mukyala kakyabali, kuba ogenda mukuba omulumi, ogenda mukuba ebisenge byonna oleke nga obyasi obi simanyi naye bakiyita. Omukuba akakyabali oleke nga emana yonna ogibyabyatazza. Mukuba akakyabali nenkyabeere ng'ayagala. Tutegerekese bulungi, nakugambye guno gwe mukira gwaffe. By the way, omukira, omwami ng'alina ku mukira omuwanvuko gunyumisa akakyabali, era gwe naawe omukyala obeera osobola ogwekuba, okwekuba wekka akakyabali, singa omukira gw'omusajja guba nga guweramu. Omukira omutono ennyo nagwo teguwomesa kakyabali, kubanga omusajja aba tasobola kugukwata. Omusajja olina okukuba akakyabali nga kavuga, nga kavuga, okitegeera, nga kakola pa pa pa. Kitegeeza gwe omukyala omukalu tewessa kakyabali. Kitegeeza gwe omukyala ng'oli mukalu teweteeka kakyabali, sajja ajja kuyuzayuza, ajja kunuubula, agenda kukunuubula wenna. Omukyala ayagala akakyabali, beera mubisi, beera n'amazzi agamala. Nabagamba eddagala, amazzi ndiina amazzi ago agasammuka agakakyabali agasooka, agamazzi gonna nga eddagala lyonna ndiina. Mujje mugule eddagala. Emmana enkalu tezinika bannange, n'omusajja naye emutama, ate naffe abakyala etukosa, etukosa. Naye omukyala alina amazzi ge, nga omusajja asobola okukuba akakyabali, asobola okukola buli kimu, ng'asobola okukikola nakuba ku amazzi ne gasamuka, naye gaba tegasamuse, naye nga gyegali ng'agawulira, kinyuma nnyo. Era nawe ovaawo omukyala ogamba, aha, era kale. Ne buli omusajja wakuzina ng'oli mukalu, naddala nga akubya kati, kuvaawo wenna weekoma omuma. Bayirawo omukyala abeera nemmana nga teri mu mazzi, abeera yeekoma omuma. Oba olaba omusika okugula omuzzi eno, omuzzi eri, nga tayagala, aswala. Kiswaza omukyala okubeera ng'oli mukalu. Gwe atali mukalu tokitegeera kino kyenjogerako. N'olwekyo akakyabali kakubwa mu kinnya ekyo ekiri awo munda nga wakayingiza omukira mumma, so si ku musino waggulu era si ku nfuli. Muleetera abakyala okulumwa nga mubazina n'omukuba omusino gwonna ne guzimba kuba mukalu. Gwe omusajja wali mu kituli okuba nokubako enebbali nozzayo wali mu kituli, nti naawe omukira gwo gubeere nga guliko amazzi nga gwanguya. Nabagamba waliyo abasajja abalina emikira emibisi, oyo naye akuyambako nnyo gwe omukyala kukakyabali, nti aleeta oleeta, oba okitegeera, eh? Aleeta oleeta, aleeta oleeta, ne mugatta amazzi ne gawera. Emma n'enkalu tebagikuba kakyabali. Omukyala wo wamulaba nga talina mazzi, nga naawe okimanyi nti omukyalo wange mukalu, tomukuba kakyabali, muleke. So byebyo, tujja kwongerako tulabe akakyabali part 2, ensikina yaako eba etya, kiki ekisobola okuyambako mu kakyabali ng'omukyala abadde mukalu, kiki kyetusobola okukozesa ekisobola okusupplementingawo awo omukyala n'afuna amazzi. Nabyo ngenda bibagamba nga nkomyewo enkya. Sibe bulungi, musubscribinge, mulikinge. Nze Senga Vivi.